kale tuva kwewandiisa twagala okubeebaza abayimiridde naffe okuva ku makya mwebalire ddala ffe tusookedde ddala wano okwewandiisa era twewandiisiza bulungi abawagizi baffe bonna mmere beegumisa amaze okwewandiisa katugenda kunoonya kalulu kola puroguraamu ya kunoonya kalulu mu disitulikiti yonna omubaka omukyala owa sembabule disitulikiti mwebale tuwagira amaze okwewandiisa mu electoral commission wano sembabule disitulikiti mwebale nnyo mwebalire ddala